malamusiza bannayuganda nze Walukaga Mathias temundaba kano emisinde mbadde wengenda okulondera empiringisa ku kisaawe natuusewo sanga 3:30 nefuna kakuponi kange ne bansoma bulungi nnyo mbeere badde nzikakamwe twali kavuyo konna naye katugeza okulanga obusimu bukuba omwami omu yasoosa omuvubukawo naawe omusirikale abadde akuumaawo namugamba osi wuna akwagala evule mu osi genza okugira nti DPC wuna akwagala tugenza okulaba saawa zibadde nga zizo 5 zibadde 5 dakika nga 3 nga bayiye kabangali. Can you imagine LC1 waliwo abapoliisi already balinga 15 LC1 eyempiringisa ate ne bajja baleeta kabangali 3 ezijjudde aba military 3 emiggo ebiki badde mumoroka nga ntudde awo taddemu ka AC nga musana mungi nnyo ninda bantu batandika okusimba layini nange ensimbe omusajja wa military olubuuseeko atuukidde kunze ng'abuuza who's Walukaga nimugamba I don't know him, I don't know where he is, I've not yet seen him. N'atambula neyongera yeri kati nange nzizizaawo buzza ndabirwamu nenjambusa nebulungula mpola ng'era omuyaye bwali nensimbula neŋŋenda Mukama Katonda nakeero si wano nako babadde bazeera era batukubiremu emiggo kati balaba Walukaga akalulu akamu akawalukaga era nako mutawaana ku kyalo kw'embeera byebyo nno basebo ne banyabo nziruse ne bannaye era emiggo gibadde ginziramu gye bankuba ejja kukanna lukoola gibadde ginziramu lwaleero asajja bano byebyo nno oye Meya Mathias Mulumba Walukaga ng'ategeeza ebyo ebibadde bimutuuseeko olunaku olwaleero bw'abadde agenze okulonda chairman oba ssentebe ow'ekyalo kye. Ebintu bino simanyi okulonda e Uganda kukyalina amakulu. Okulonda e Uganda w'olondoola olaba nga kulina kukyagatta ku nsi yattu oba tuleke ekintu kitambule nga abamu bwe bakirowooza. Akalulu kano olunaku lw'eggulo nagoberedde nnyo kampeyini z'abantu bano ng'olaba omuzinzi ogwabaddemu nga gujjula n'okusinga guli ogwaliwo nga banoonya obwa MP banoonya obwa pulezidenti n'ebifo ebirala nga olaba omuntu kimukwatako okugenda alonde ssentebe agenda omukulembera. Jjukira kano akalulu kabeera kankizo nnyo mu ggwanga era we bukeeredde ndabyeko eGomba waliwo eyabadde yeesimbyewo bamutemyetemye n'abantu abalala ne babanga battibwa babadde babiri. Tulabyeko ebitundu ebyenjawulo ng'okulonda kusaziddwamu olwa effujjo eryetobose mu bintu bino. Ebitundu ebyenjawulo sofa okusinziira ku reports ezirabwako ng'olaba amagye poliisi nga yeebunguludde okuwamba abantu era ne mukano kyabadde mundowooza mu kino ekitabaddeemu kimu kwe kuyuwamu obululu nga emabega eri we guzze gukolebwa kubanga kuno tolina ngeri osobola guteeba okuggyako nti abantu layini ezimu tuzirabye nga nkalu layini ezimu zibadde bwenje naye nsuubira nti ensi yattu webanga yakugenda mu maaso n'obutebenkevu kino kigenda tugulira erinnya oba oliawo eritali tuufu. Mathias Mulumba Walukaga babadde bamuddamu gwakubiri ojjukira mu kunoonya akalulu ak'ekawempe aka mwami Nalukoola era baamukwata yali omu ku abo abaayisibwa obubi ennyo. So nsuubira nti bagamba politics muzannyo. Lwaki omuzannyo ate tuguteekamu okubeera nga tutulugunya abamu? Kale mwebale nnyo mwebalire ddala ewaffe Kasubi kubasooka kwa bula stage kawedde era chairman abaddeko chairman Jimmy akawangudde naye abalonzi muli babi kubanga omwami Taata Muzungu nga mwamuwaze olunaku lw'eggulo abantu bagunywedde wano ku bbaala wanywera ndowooza mukulu wange Maseruka ye yafunyeemu kubanga bagunywedde kuva ku makya bakeesezza meetings zibadde meetings naye wenkugamba obululu bwafunye ku bantu ababaddeyo oyinza okwewuunya. So akalulu nandirowoozezza nti tekyandibadde kintu kye twesigamako kubeera nga
kituleetera okubeera nga twawukana, kituleetera okubeera nga twetiŋŋana, kituleetera maybe nga waliwo ebintu ebirala ebiri emabega ffe bye tutalaba naye nga twandirowoozeza nti akalulu bwa ssentebe obwa LC1 bandilese abantu kubanga y'oyo omuntu agenda okumutegeera, y'oyo omuntu agenda gwabeera naye ku kyalo, gwasula naye, gwasiiba naye, gwazanya naye luddo, gwakola naye emirimu egy'enjawulo egibagatta. Bano abamu betulonda mbu bagende batukiikirire tebamanyi na bizibu byaffe, naye yamanyi ekinnya ekiri ewa Jjindi, yamanyi omwana wa Jjindi, yamanyi eyalwadde, yamanyi eyakoze eki. So nandirowoozezza nti abakulu abatusingako akalulu nga kano bandikalekedde abantu ne babanga bateekamu obudde okwenoonyeza abo abantu abakola ki abasaana. Kale muntu wange ewuwa akalulu kagenze katya, ani akawangudde, akozesezza magezi ki, naye yayuyeemu. Ndabye munnange layini nga zibaddeko bwenje, layini zibaddeko bwenje. Ndina akalulu kendabye ak'ekyabbogo nga kaweta n'ensonda kadda eno ku kkubo ne kambuka, nembeerako n'akalulu akalala kendabye ng'ekyamazima oyinza okulowooza nti oli gwavuganya naye ayina omusango gwe yazza omunene. Obeerawo otya nga ku layini gwaliko? Simanyi naawe eyeesimbyewo akako bakabala kubanga ayinza ogamba nti tafunye ng'akako akafunye. So bweti embeera bwebadde. B is a hotel and bar. Bali wali ensago. Genda weefunire ku byokunywa, genda weefunire ku masanyu, genda ofune wosanyusiza obulamu. Ffe waffe amasannyalaze gabadde gabanze ennaku 16. Ndowooza babadde balinze kalulu kano kuggwa. Olulabye nga oba olyawo bize bitya, amasannyalaze gaagano gakomyewo era nsobodde obbakolera ku vidiyo eno. Mbadde ndudde okubaweereza. So mu bitundu ebyenjawulo akalulu weekati wekatambudde. New Subs Fashions ku Sunset Arcade. Mwebale okubeera nga mutuweereza. Hajjati Namatovu Fatuma munange nkwebaza ebyo byonna by'otukolera. Weebaze omukyalo oyo nja mwebaza emirundi giwerako. Abangoberera mwandigenze ne mumuwagira. Kameramaani wange Didi abadde n'ekirwadde eky'emmeeme ey'emabega okumala emyaka 21, naye nali wano juzi ne emboozi tebankadde. We yalaba vidiyo eyo munaye n'akwata omusimbi n'agweteeramu. Didi ekiro ekikeeseza leero bamulongoosezza era aze engulu bulungi. So omuntu ng'oyo twandibadde tumwebaza. Mwe abasinga wano mukanya kuŋŋamba weebale naye weebale munaye atazza nvuma obw'olumu taba mulungi. Ebyo bibeera bigambo bya bulijjo. So Hajjati Namatovu Fatuma nkwebaza okubanga weerekereza n'oyamba mutabani wange Didi okubeera nga bamulongoosa. Operation egenze bulungi. Tulina Kikaya College and Vocational School bali e Bulenga badde ne boarding arts ne sciences. Twalayo omwana bamubangule. Kale byebyo ebituuse ku Meya Mathias Mulumba wa Rukaga onako olwaleero wabadde agenze okulonda ssentebe agenda omukulembera era oba oliawo singa naye manyi olunenyankola alumanyi naye ndowooza abadde agenda mu basement.